Nange onaku wabadde lwaggulo honorable mpuga ngasika na nobert mau olwavudde bweru ye gwe yasoose okunoonya ye mukuru mau basale ento entoto era nobert mau okusika na Mathias mpuga nsamba awe ngenda era mugenda kutya ensi kubanga ekigendera mugenda kukitya era musabire nnyo mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ogenda kutya omukulembeze waffe oyinza okuba n'essaawa zino nga bakutunda dda honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa Uganda njagala abeere ku video eno president Kyagulanyi kubanga ngenda kukutiisa ogenda kutya ensi kubanga essaawa zino Anita Among Mathias Mpuga Nsamba Nobert Mau baina mission ye baba wadde eranga bino bya twerogoza tutwage na mu iPod abakuru bano bo bali muku jakifananyi eri international community nti Kyagulanyi abakulembezebe bakwatagana ntandi setya muna Uganda walabye omukuru Mathias Mpuga leader of opposition nga sinkanye Nobert Mau mu meeting yabadde ku parliament njagala kutegeeza era nokubuulira kino kibadde kiteketeeke ekimaliddwa ebbanga ddene era ng'abakulu bano gye buvuddeko ng'akanuka akaggwa mwalaba Dr. Abed Bwanika ng'avaayo ng'asaba abakulembeze ba nupu okwatagana ne Museveni bata abasibe ekintu kino kyali kibale nga Museveni awulira akazito naddala ebweru w'eggwanga nga bannayuganda abali ebweru bagenda mu bitongole eby'enjawulo n'ensi yonna nga bagamba Yoweri Museveni osibye abaana b'abantu e Uganda tewali ddembe nga anoonya ekifaananyi naddala ekiri ku ludda oluvuganya ng'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu wali gye buvuddeko mwalaba ebitongole naddala eby'ensi yonna giyita European Union yagenda n'ekyala mu ofiisi ya leader of opposition era international community n'erikogonizinga omukulu Mathias Mpuga Nsamba nga leader of opposition era ng'alina omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mu mikwano gyange mugenda kwekabirako kubanga amawulire g'engendo bawa agamu si malungi era nga mu kino bino bye bigenda maaso ow'emmeeme ntono njagala owulirize bulungi ntandise ntya muzze mulaba ebigolobero mu paalamenti miliyoni ana era nga miliyoni ana ono Mathias Mpuga ne ttiimu yo kyabaluma ne mugamba nti Dr. Twakagabo president Kyagulanyi alabika yamuwa n'ezo miliyoni ana azizzeeyo abakube ekyobulimba era mwasirikira ensonga ya miliyoni ana kubanga bangi baabawa ekyoja mu miro ono Mathias Mpuga Nsamba Anita Among mukwatagana bulungi era ku nsonga ez'enjawulo njagala wano wetulaga ogenda kutya onepo Mathias Mpuga Nsamba munaye mbadde na sirika ne ngamba omukulu ono kamuleke mukulembeze waffe naye ndaba otandise okuvuya otandise okutagala struggle oli mu kiziika bangi tebannakiraba naye oli mu kuziika Mathias Mpuga njagala otule ku vidiyo eno n'abantu abaakulonda ab'ennyendo mukungwe owulirize ebigambo by'engendo okugamba mbigambanga mu katuliki munnange mbigambanga munnayuganda ali concerned ku nsonga ezigenda maaso ntandise ntya bannayuganda njagala muwulirize bulungi Nobert Mau okusisinkana Mathias Mpuga Nsamba kya lwaki kyakoleddwa era lwaki kiri kityo era mu bonna Mpuga yalabye Mau eyakatta omukago ne Museveni kyakubiri lwaki Mpuga yakitadde ku Twitter awe ngendo we mutibo mutono bobanga laamu yonna fa ku video lwaki yakitadde ku Twitter n'atateeka ku Facebook lwaki Nobert Mau si yakipostinze lwaki amawulire gakigiriddewo kati awe njagala kubanga mugenda kubeera awo nga muyina byoya byanswa nga muyina byoya byaki byanswa ntandise ntya munnange najja ne gamba nti waliwo olukwe lw'okulaba nga president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bamunafuya era Yoweri Museveni alina mission ey'okuzimba bannabyabufuzi nga bw'asaagikola
Museveni yalema okupenetrating nga Robert kyagulanye Ssentamu. Era kyagulanye Robert Ssentamu, ebimu ebyanyisa Yoweri Museveni kwe kulabanga Robert kyagulanye Ssentamu yagaana iPod. Museveni nanoonya engeri yonna gyekwesa kwesa n'abakulembeze bannuku. Kyagulanye Robert Ssentamu president wa Uganda essaawa zino yagaanye okugenda mu yara n'agamba nedda eyo wa Museveni.